ebintu bingi ebirungi ebikoledde gavumenti ya NRM bukyekwata nkasi mu mwaka 1986 ebisinga birabwako bino bireesewo enkulaakulana y'omuggundu bikyusizza embeera y'abannansi biyambyeko bannayuganda okufunawo embeera ey'enjawulo bukyanga bafuna obukulembeze obw'enjawulo Bw'okoze otya okukozesa ebiteereddwawo okusobola okukulaakulana tuyengako mu pulogulaamu amazima buli lwa Sande ku ssaawa 2 ez'akawungeezi nga tutaanya nsonga ku nsonga n'okukuba ttooki mu buli bikoleddwa gavumenti eno. Pulogulaamu amazima buli lwa Sande ku Star TV nze Kalondoozi n'omukyala Joy Kyakabaale. Naku za mwezi zirinya zise ku mwezi guno gwa mutunda 2022 njagala kwebaza gwa wangalira kuno ku Star TV ngolaba byonna ebyo bitekebwatekebwa okutuukako nze muzukulu wa Mutesa Asire Bukesa Butambala Alfred Sembajwe akwebaza okuva Makere n'ebyokoze byonna gye balege gyonna emirimu tuze nateera okutunuulira ensonga ezibadde mu wiki amazima programu eno gye nnyanjula atira n'okuteekateeka ndi n'omukyala Joy Kyakabaale bwe tugenda okubanga tutambula n'okutambuza programu eno bingi ebibadde mu wiiki eno tulinamu ensonga za babaka tulinamu ensonga za endagamuntu tulinamu ensonga za school fees kifuuse ekizibu gavumenti bagiraajanira abaka ba paalamenti na buli muntu wabeewo ekikolebwa tulalabye enteekateeka ezabaddemu n'okuziika n'ebigambo ebyakubaddemu byonna okwetoloola wonna kuumuza bannamagye Kenya bunkenke tuogere kuba boda boda tugeze okuwunzika wiiki waliwo abakola ebyengeri onaakunama onaba omwana ngaatamuzaala ebiri e Dubai ne bannayuganda abakomawo n'okukomezebwawo bigambo bingi byonna kwetugenda okusinziira okukola programu ya leero nsaba kisa Katonda akituwe tusobole okuweereza mukyala Kyakabaale nkusabira naawe oyanjule Temuti ensegenda kudameterere bibawo ezo changes eziliwondo za neba jaji afi baziitamu nelwa kwafe bezituse ngati tuziitangamu nituuza nti akabawo techi akabawo nsegire kisera ne wabawo kukao kwambuka nocho temufayo katulwane tutuke atawo tunagunyumia ebyaliyo tunabulira abazukulu ebyaliyo nganafe betwabuliranga ngabakulu babitunyumiza Tubagala nnyo njagala kutumira mangu asinera bila waliwo mukaddawe kyebande waffe bambi angamba tava ku program ni baba ina wali muzeyi wa mugamba yangu wa olabe mukwano go uno mama sijja kogera nnyo manya go na byonna naye nkutumidde era kyemanyika tiwoli awe kyebando mmanyi omanyi yangamba yangandi wagamba nti wali mutembeyi nenzijukira ngoleta obuteteyi bw'amaana ndozaina we yali akolera naye nakikasa nolekyo nakyo ndoza kyamuzimba okumanya nti ebiriwo byonna tebikugaana kiri kyoliba njagala kwongera kutumirako namwe mwenna abatulaba muli bangi mbagala nnyo era mbaniriza naye tusazeewo nti tusabeyo obudde Nini tugamba nti katukozesa bwe tulina mpola mpola nga n'abakulu bwe bateekateeka okutwongerayo obudde. Edakiika ezeetaano ze twali tusaba baasa tuga kutunuulira maka baana baffe n'ebiringa ebyo. Akatambika omwana wakalabye? Owange, kyenjagala nkubuulire. Bwe tunadda ku butambi, ne tudda kefootu eketoolako pasita ng'akuba. Tuyinza okwetoolera ku butambi. Awo wenyininyini, so kutandikirawo katono nnyo. Kugamba, ebyo byonna mbyogera wano, kwegaalwa kuba nti ebintu. Gavumenti ejja ku last hour n'eryoka gandi yitawo tukutwale naye gavumenti etandika okutunula mu bintu bino kubanga nze ngamba gavumenti erina kyeribuuzibwa naddala okubeera nga tuvunaana abanywi b'ebisamiiza nga tuvunaana abaana bafoolo enjaga naye bannange nebino ebintu ebyamadiini amangi ge tutategeera nabyo bireeseddwa birina engeri gye bikontrolinza abaana baffe abaana bali under control gye tutamanyi bawambe waliwo abalagira nalabye nga mukama agamba
mukama agambye kwata lino mugwanga kwa kali government bambi abana baffe bali mukuwambibwa kituufu ekyo kyokkirizwa baga amazima gw'amatuufu abazadde bonna abampulira abakimanyi kigenda mu maaso tebakyategeera baana baabwe omwana ne kafuna adduka kugenda kuwaayo tasobola kumanya nti muzadde yamperera kamulekereweza akasaabundi tewaki alina omwana gwewakuza ne bamusanga ne diguli ayina n'okusoma yamala bamuwamba n'osigala ng'ogandi kasata sanywa njaga kasata nywa walagi kankwate ttama kitalo nnyo bannayuganda bannange kyetuliko naye gavumenti ne economy by the way mpulidde waliwo omusumba agamba abadde agezaako yengani ffe tetuatakinga mwoyo mutukuvu ne katonda waffe era tetuli against makanisa gonna naye gavumenti eno kubanga tulabye n'abazungwa bakontrolinga economy ne economy yaffe eno mazima gye tutamanyi gyegendi gyeyitira n'ogenda ne weesanga nga amazima waliwo engeri waliwo consumer abeeramu akonsuminga era ffe bannaffe abantu baffe beyongera bwavu ate nekisinga okunkanga criminality yeyongedde okimanyi nti amakanisa galinga amaduuka kati naye n'obumenyi bw'amateeka nabwo budabulinze gavumenti eteekewo akakiiko kanoonyereza ensonga eno kuba ina ensonga ekutte wansi ne waggulu batuuse okubakuba emiggo nga musirise gavumenti gyemperezaamu bali abaana ebisiyaga mu makanisa musirise ebyo gyebiri ebigambo abantu biriwo bingi nnyo bwebukiiko bwemuteekawo obwo bwaki obusinga abaana ba Uganda abenki kyeralikiriza kuba ffenna tukkiriza mukama era nange nzi tewali ye byonna mu byonna naye wekituuse ng'omuntu akyerowooleza muwambe musibe amusibe abakyala maka baagavaamu wakiri n'abo abakulu bo baagafa naye abawala abaana baffe abalenzi twagala baali badde bagenda mu kyaki kutaasibwa naye ate nga bawambibwa kituufu nyekyo so wakati wa bino byonna gavumenti erowoozenogavumenti etule gavumenti naye waliwo ekitali kituufu kubanga twawula endiga muki mu mbuzi waliwo abatuufu naye kakati balabe ebisaanira nebitasaanira kubanga oli omwana nze mmanyi omuzadde yezi kumpabire omwana yamubye sente afune baasa bagende bamusabire nasitula miliyoni ya mama we kati omusajja ng'alajjana sente za kusavisinga looni ng'ayagala ŋŋendeko omusumba oyo mugambe nze nga nzaani omukiraba bannange bannayuganda bannanga balio musirise naye kambabuulire mulaba omusajja omunyalwanda oyo Kagame ebintu yabiraba oyo omusajja nooza ffe gundi ffe blackboardi ye ekiwandikibwa newaffe ye kyayanguwa mangu nakolaki kuba agamba ekiri ewaabwe kikanzika nti ase abantu bange kati n'olwekyo bannange omuzadde omwana yamutikkudde miliyoni ya sente ye sente ate nga ŋŋamba nze manyiganye n'oyo omusumba nze mba ŋŋendayo negayira omusumba omugambe sente zaabulooni ne mulaba gundi eyo sijja kutuukayo katugende ewa katonda tumwegayire banaekyano naye gyakolaki ebintu bingi ebigenda mu maaso mutaase bannayuganda ebintu ebimu muli biraba eyo mu maaso nga byakolebwa mu biraba kubanga ekituufu kyo weekiri amakanisa tugaagala abalokose bangi ne bakyuka naye ate n'abononese nabo bangi ebigambo webi tewalaba omusajja owettaayo omukulu ng'ateekawo kibooko ng'emulya kati omuntu omukulu omusajja omukulu wajjira mu suuti n'ettaayi n'agalamina ne bakuba gw'olowooza ku bwongo kukyaliko ki naye ate wano neyasinze okunyiiza ennyo ng'agamba yasama nga bw'agira byonna ate g'olaba ebyo olaba ebyo nowe namugongo ye akuba omwana olw'emitwalo ena ali mu kkomera kati banaalekanga kituuse ku ntikko lwaki tebateekawo kakiiko intelligensi yaffe mu butuufu yeenoonya bunoonya baagala kujjawo gavumenti nabatulugunya gavumenti tesobola kumaani n'abaana baffe bali mu kutulugunyizibwa buli musumba alina w'emmundu ate kiragala nagundi bo babuulirize omutuufu asigale nga mutuufu naffe twagala amakanisa gaffe naye abantu ababayingiddemu nabo kubanga ne maama fiina nzijukira bulungi nga bagamba nti maama fiina longoosa mu bantu bo maama fiina yanguwa mangu yawule endiga muki omukwegamba otugirewo byetulowooza nti bebasaddaaka abaana kaakati ddala lwaki baabalala olwabasaddaaka omwoyo ekyo bali mu kusaddaaka emyoyo ate kapito
kasitomu ego mtu guambibwa aba wede nune chayamba la abuza halo pastor ndi wanji mbade mfuruma na inya ambalechi nichituka kupointi yeyo na hachimenti na wana bali kuchie yeyo nesi akasente kona keba kuranga basi indikila basumba kugambie watasi indika immediately alama angachindu chigenda kubukuba chia ulewe nyo era fa abantu abakula abaso do kiraba ne tugandi okay katuchetegereze kigenze ke buziba in fact inze nina report jengeza kokola yes. Mukamwanga jitunulire arabe kubanga at least amanyenti something is not right olo cha kitufu yes katumine byola baba kuba kati ebikolwa bitanze okuvaya na yechiri wansi wano ne economically che affecting a government kuba yola nnyo kuri kasera bavu kugambye nubo mtu entadi kwa wini mchana na banja prime minister ya gamba PDM tezi na akola Paris development model wali wazi linake sara bali na ayagala kwa chimucha kumi nsigo atene nsigo atenga wakenda kuwa bujulizi buliezi funye amalizenga inachari president yoye kaguta msebu mkusaba msebu mani programu yange nojumi jito funye tutase abana ojirano ganti wachiri singa ya baya yali wadea baya wana ata tibachia so, nuku agaro muzade ya mkuso mesa na mkuza. Asoka kufuna order, kuwa wa msumba. Yes, yes, yes. Baba yes, lagula, omo chitao, ya kweze wati. Oya wa mama woyo, ya kwechi sebo. Kati ya wana wa feba tubuseko, omuza na jihali tomanyina yo. Bana muzee inze, mwoli kuprogramu, lwa yonda jena vula janyi. O tutase, otekewe nkola, aba parliamenti, wa muzee itabibuli, aba parliamenti abali yu. Mutekewe nkola, nga mwarumba wa siramu. Nti baina baina chidini cha bayingizamu ngabo mwaba twaraganya ne mubabuliriza kwachi waliwe byana ne byana mugwangali ngaba yola nga madarasa mutufu nti batendekebwa butujju twetendekebwa butujju naye butujju butendekebwa muchacho umanyi yes nsaba government chini chintu chitunulire kubanga nafe batuna arabanga biganye tunduza tukwekwe mwomulimo. Bala venga tufudeo nga tuweranga abantu olukumi. Tulumbe chibuga. Tuluze government ya fe. Kubanga ono ukula utia. Yes. Fete tutia. Obaba inabili wa sababu sabe. Na yetu gamba. Nafe tusaba. Nafe katunda. Ne Bible tujimanya. Okay. Ila tuwaga le mikisa. Na yate echo controlling. Spirit of control eno. Government yeji kule dechi. Okay. Tumaliendo za ndachika angasa tuzoka tugende kote kumisonga ya bana wafavu ndile Dubai ya bambali mkomeze wawo. Government yoy linao plani yokutasa bana abo. Chienjo gede. Baba solo chikola. Nibu ya wana yukola. Kwai kubange vye Dubai. Babi yetu olde kunyo. Na ye individuals. Na babi go na babi nonyele zako. Babi kwa atamungeri ya mirundi ya vili. Katuoli na agama ntijiru wachi. Government ya Uganda tuteka kuninga. Abana wabazeyu. Kati olaba nti ojaku yedi okumpeo novu. Noyo gira biyo gede batu sadaka batu salamwe bibumba bakola batia. Uganda government na yone ya gare sinkanebali. Bogere munsongezo. Atemwe yongera kulinya nyonyi. Kati nabuba jakubala gako. Kubula gako ulazi. Ntio ba mulo oza mutusigire mutono nilerinya. Mudeye wamu. Chitofu. Kati yewe nabili mpipeline. Eyo kubwe yanga tumanyi kubaira muoda. Tumanyi kubaira muoda. Toko ya mtu mkumanya na kutegira. Gwa huli anti Dubai, omwane ya kulema wano. Omwane ya lemu abulichion na wano. Ntikagende ya kule. Ngei uota kote. Ngei uota sawade kwa wako chakugasa. Kati yewe nabili ya veri. Boba gai ntia a. Gwa huli mtaina standard na zino na zino. Abagenanga bagenze kubiyeyo nga bafunye ebaluwa kuva mu company bali Dubai wetunda kakati bagandi oti badeka kitufu gwe oje kuloza ndi waliwo byogezako okutereza kubango yagala kusajjula Uganda abana ba Uganda abagenda ne babona abo daba bajjamu ebibumba kati sawa zino baba komyawo kakati kicho ogambe gwanga au tuveo wakambwe kale kakati abaka parliament waliwo discussion nene nyonga yatandikibwa speaker of parliament wechitibwa Anita Mongo ngagamba nti ntula je batula mu parliament tebatula in fact kiba kitegeeza tebachiika era nateesa nti nduuza entula 15 omuntu wabanga tasobode kusula mu parliament ngatasobana kunyonyola bwo oli awadde mu balonzi bamulabeko ngatatali mu parliament bantu
Benyini ya wali kumugati. Ate mukama wawo ya ina woda. Andi kakati yoyo mchala, mchala yoyo gundi yani. Anita mungi. Mm. Yali sohodi. Na hii mulembe guli sitabo ni guno. Atuwa mulembe guno. Guli na nenge liyo kugamba. Ntiwa nange guli chetukola. Mwabehebe gendeleza. Mm, Kubango ujabu kula pa parlamenti. Ngambutufu. Biyo batesa. Biyo ajwe ngamu. Biyo nena fawalienu. Tuba tulinda biguke. Nze ngamba. Teri teka li tali mparlamenti. Ne teka li zwaga makanisa gola. Yuna jebili. Jebili. Kubanga babili jeseri nganga ni jio. Yes. Nga tebiko la profit. Mm. Na hile ilo. Nga teba sowa dekulondula. Balu mba masomero. Nti ya masomero gongeza exorbitant. Wachi yomana avayo nebobo wakusede. Nura banga asomi. Na ya te ebi genda mumase vidala. Atinga na biwe bila bika, because it's a new families, mm. It is a new amaka gafunya ataka. Nzora hero, ndo uza mwana umu suma na mwana umu amina watu laba. Biyo nabiyo boge la tubilaba, na ya maanyi wegari. Chetubuza. Ya maanyi wegari ya gabikola. Umulonzi ya gambachi? Umulonzi, asabachi mumirembe, awagulize mumbereno, afunecha haria, alindiye. Katonda, kubanga fena, tulindirira ni? Katonda. Katonda nga tulindirira. Akwate kuba na Uganda. Mm. Kwakwate kuba kulembeza abawoza. Fetu agala kuyingira wo. Mutandike mulagirewo wano. Mulage amaanyi gobuto. Mulage amagezi gobuto. Bwewa kutadde awantu. Ngoli mvubuka wa mvumulo. Vwa kubiyo kwa nguwa nzimbe. Miaka etano jengiro kugwa. Nga mazo kuzimba. Nga mazo kwete kamu bienete kamu. Mugenenga mwine chilozo, eche guanga liyamu. Chovula ya mwuta achikole, mukama guno mulembe ya ndi guba isa wako mwatu. Oyogo mugamba ndi hale meredo, mukama naga ndi ya chaso wola. Mm. Kwa na mwe? Temula ze usawuzi. Mm. Orali ino njaga nankubuli. Evintu bia netole lako, bia netole zako wiki namu. Mm. Omwana ya zina ngama ndi, mchachi, abana bamanyi, abakabula bana. Passport kufuni demini mweweru, ne tali kote wa demu uliza. Waliwa businesses, zili dubia, zigenda maso. Ukule mbeze mutase guanga. Kati gogogamba parliament, zisira ba parliament. Bietula ba parliament, yali wa desi nsonga, ba member parliament, babi manyi, baba mufe. Ngate babi tusa. Ngate babi tusa. Kati nze waba jareti, obati wala bikabuli naku, abakule mbeze guanga ino batono. Aba labali nga bifananyi. Aba kulembeze guanga kuchichiri mwoyo kwa kukola. Aba kulembeze guanga batono mwanga. Aba sibe baliko, sibe baliko. Bali mkusawula. Uli wogenda uli mtu asikaza uwe. Kale norecho. Ono gotuko horecho na emisana. Tasobola kulekelela Uganda. Aha. Gwomuvubu kwa mtuwa government yencha yangi. Kolebi kuleta. Na aba jini mubaina wewako lebi aba leta. Balinga n'omutima gwa bana Uganda. Muli ya mkulu mseve na gane kuchare wabu. Nga agenda abu uli denjiri. Eyebi enfuna mubantube. Nga abala gandhi wana angente. Okwega tafa milio nane mwegata angulula. Aka uka kajia kubamala. Hmm. Banange zinezo kutambula nezibu nensi. Banange mkulebo emuti. Banange bana Uganda. Enseno, buli aliwo alibu uzibwa. Nolecho nze ndoza. Issues nyingi. Okay. Issues nyingi atinga zonna ziri sensitive. Hmm. Nenga ziriko abazi tulide ngabo toyogera. Ando noyogera bono yogera bakuja kuma akalulu. Hmm. Kati akalulu kafuka sacrifice. Hmm. Sadaka eliyao. Sadaka kati okay. Katonda tuyamu. Kale. Tugeneda kunsonga ya ndagamuntu kubanga. Hmm. Wakati nga abantu tebituma kubuza ndagamuntu zaawe buli muntu asobola kubeera victim of loss osobola kubulwa osobola kugwa kabenje na buli kimu nofirwa buli kimu ye minister agamba kimuntu otekeddwa okugikuuma obwo yagala bato yagala awatali ekyo mitwalo 20 nebirala byonna byonna bidiringana ku sente ezirabikanga zitugaba abantu kino eno plan y'endagamuntu sikwongera kulepinga abantu mu byanfuna nga government eno bigamba eyita mu buli nkolo okulabanga enyo bakuita kukenula faba abavubi tukuita kukenula kakati government eno jiraba manawe oli ojirimu ntude ruda mu gabana Uganda bebatatu kwate na kumyumyula bwe bati
bone bakikola kuba n'omwana gw'omwezaalira eggulo nina wanabadde nga nyina nga ngesa ku expressing a some point naye nesanze nvudde mu mbeera naye ne nkola apology ne ngamba banange ffe twakuliza abaana mu bukambwe kyovudola batufubye ne bavaamu ne bafuuka kino kye bali twakuza abaana ng'empologoma yennyini kati tutuuse we bakula bawefectinga nga bwe baakulira mu bukambwe kati batutya yeah, yes. Agamba ha kasita amaze okusoma funye omulimu ah kanoonye ate kati ku mirembe naye n'ogamba nti waakiri waakiri agamba kanoonye emirembe ng'alina akalimo ng'alina bwali gwe osigala eno toyagalwa oba osigala eno bagamba omukambwe naye kasita watuusa wakola embalirira ekyowalina okukola wakikola kakati gwali eyo endangamuntu ogifunye ogitambulidde ddala gobolooza bw'osula akatabo ka bbanka bakakwera bwerere biki byoyogera sinabitegeera basasule obuwongo bwa bannayuganda buddemu butegeere nti konshensi yange ekola eno ndangamuntu gye nnina eno ndangamuntu gye nkutte pulisi bakikole oli bwababba bagibbye poliisi emuwe reference alyoka agende ne reference ya police anti olwo nkugamba engeri gye bayinza okukigonzaamu okukigonzaamu okusobola okubaako discipline abantu gye banayo modification iyo exactly bagambe nti kale bwewa waliwo nga byokugira ennyumba eyidde ebiki police etuwe report kati yo report ebeere nga esobola okweyimirira otherwise abatulaba bwe tutakolewo measures nze njagala kuwa bujuzi kuno ku mpewo sijja kwogera linnya lya mwana naye nina omwana yayagala okwagala okukakanyala nemukuba mu poliisi namalamu weeks bbiri nebiseera banange mukyakyakabaale omwana omudddekisoose wamenya amateeka weeks bbiri nga nakikola nkyogedde kuyamba bazadde ate nange nibamalamu n'omwezi ekisinziira kubanga nabo bali bakyabuuliriza okusinziira ku mbeera eyaliwo naye omuntu oyo omwana oyo buli muntu yansalira omusango naye bebamu nebagamba nti naye mukyakyakabaale abaana bo bavuddemu gwe bawakola otya kati olina okumira ensanafu okuyitawo wano olina okuyita ne gavumenti emira ensanafu ensi egenderera uganda egenderera so byokugamba nti enanga muntu biki gw'oba ogifunye n'ogisuula mu bintu byakugireka mu bbaala kubanga ne mumabbaala ogeranota nga baziwanise nga basuula omwo n'ogenda katale n'osanga ewakyamaani nga baziwanise teri anona agezeeko afune eya ssente asobole okumanya nti endangamuntu eno ku luno ngisasulidde omuwendo ekyo kikulu nnyo era nze nkiwagira dirusi yakukamula bantu kubanga waliwo diru eyasoboka biliyoni mwenda ez'ebipapula ezotukyaziriko tubadde tukyagoba mubbi waliwo ate n'omulala asitukidde mu musiripa nze kino nkiwagira naawe kiwagire mukulu kalondoogenda kuzaala beera waddala bw'oba oyagala kusomosa abaana beera waddala mmalirira era nze lwakuba kati kukula abaana balinga mu P6 nga butambula buva nakasero omwami n'ayokawo omwana wange lifuti emotoka yona nagiyiwa ebirawuli nemugamba oba munaku leka atambule ngofaaki olwo omwana muto obubeere bwakasuna gwomuwa lifuti yaki ngaoli mumotoka naye muli babiri mwana muwala mwana wa ggwanga lyonna ati kati byaggwawo kasita twakiraba nti muli abaana mulepinga abaana bwe muli ebyo byali byadda kati mulya ne mulepinga ne mutunda ebyo byonna bye mwagala please olina kumalirira buli muntu afe kunaku ye kati bw'oba ng'osudde ennangamuntu kyekimu gavumenti ebeere omuzadde emyumyule kubanga enze ensimbi nebwe batazimyumyula zimalira mu nguzi kubanga nebwe otaziwa gavumenti ojja kugenda ekkola omwana agaye nti wasula ennangamuntu sookoleete kino kyeyamaani nakusayiningira luli kati sijja kusayinira ku bwerereeta kino otambuze emitendera nga n'emitwalo asatu okozeeki so tuli mukulegitimayizinga bubbi byombi kuteekamu abantu enkola ey'okumanya nti bali responsible ekyokubiri ezo baali badde bawa enguzi gavumenti ezikuŋŋaanya kituufu wakiri okusinga wali eri okusinga okubeera ngaekintu tukipromotingisa nguzi kubanga omuntu amanyi nti kasita kyamaninjamulabamu nja kuyitawo gavumenti yo byabwerere
kind of otafile bino yabijiwa kubanga dembe lyange okubane nechinjogera ko. In fact it is a fundamental human right. Sina government ya Uganda ye chimpa. Kati dembe lyo okuba bulungi lwacho li bubi. Atesi kutegeda. Dembe lyo okuba bulungi. Kati bosanga bali bubi nga basambe bipapula. Bani ya bajjake dembe. Edembe ino tuliteke mugundi mkontesti yali. Edembe, telitegeza antigwebano, omugani kubanga dembe ya geva mkubo nze mpitemu. Nawe wera mkubo yu nebano waine dembe kuhitamu. Edembe siwe didi. Goboga manti ya dembe yangu kufenda nga mtu. Kale dembe yu kufuno mulimu, gendo kufuni. Mpulida. Tukutende, ngabo yu edembe yu waimide kusitesiku ya noga. Dembe yangu mpomo mulimu, bageji yangu tutuwaza. Mpulimu gugunu. Waliwo wetutuka n'oganda ekyo byali binabyo byali byakola yali slogan yavaawo kati buli kintu gw'olowooza omuzungu oyo gw'otambulira osulenda nga muntu ogende mu ofiisi nti yino endala kati gw'olwaki mu Uganda kibaamu bigwerawa byani ku munaku wa Uganda ono gwetwogera kati omunaku wa Uganda tewali munaku mu Uganda nze nakugamba nalinya basi na kavero kuvewa Uchitakala bulungi, sadja na bulili na chitanda. Kabele presidenti wangati yaje na lulea bintu. Yalinya ne capital. Ani atajina mu Uganda. Fena tulina na hizi sente chichizibu kati. Ani kati sente na capital ya zikola. Kubanga, obuzibu wabi nabiyo na, chiri nti omuntu wa gala ya abaku wata sente aweyo. Nekirizo bagana, ne wano kukaunga, abantu wechi ya basabisa kaunga, ngateba inazigula. Mitwala makumi ya habili mumbeleje tulimueno. Munange mkusesachi, bazi wa mwenguzi. Na adem na akaba. Guruza mkuruka ndozi goma nya bavuje babira weka mu Uganda muno bobo tambudono nya bavu mwebali nayo gendo kulaba ngo bwavu tewali abumutekako nsala woye pana Uganda bagezi nyo decision yes katusola kunimba ti omuntu atuko bwavu buno bolaba obwavu okusoka no dira capital wo numuteka mwenjaga ayino demon ti bwongo gwenda bila wamale dokumusiringa takulabira Eche isoka. Nola wa mtu. Nga mkama ya mtu honda. Ya mua wazade wa mwele skufi. Nga ya gano kusomu. Nga aliyawa samba wipapula. Kakati goya gara tukere kumacha. Nze nawe. Tukategora izi ngaba naku. Naruachiba naku. Nze nkulete la listi yaba naku. Nga cheba shopping. Cheba salao. Di omuntu wa wansi walilete bilo uzo. Kubye mulo uza mwe. Habari wa mkuru. Abantu bawasi bajude parliament waiwe yava muguru nagwa ne president yava lwachi tuli eri munte atako akokanyumya nnyonyo abantu bawasi bajude parliament tebava muguru ne bagwa nkugambye nange nawe fenna waliwo so amakuru gacho ombakawo kakuteseze amakuru gacho gwe wacho oyito munako era nolonda omuntu mu parliament okiraba nene atukayo ensonga ze wamutumira nata zitukirizira nakomawo numwongera akalulu Gwe olio waza di. Olituwa dio gandhi enough is enough. Olio waza dio kumanyantio numukule mbeza wa dem parliament yivisanja visatu. Bwabitu ukechisela jena atuchavu waza. Bwama na naweta. Awumuleko. Adeke bali tulete mwavu. Inaku nganye babu. Atuwa vya Kenya bali se hosla. Hasala fuse hasala. Hasala yata fuse. Aha. Kati chengula gandhi gwe wabu ya wanga choko la chamu. Kitereze bila bijja kugoberera kale simu za fezezo mikwano ya fululi mwatu mwatu isabubi ikigambo mwatu kola bubi simanchi wachiva mu dictionary ki timoluli mwatu isabubi ama simu negagendagana nagirawo agamu negapipira nikitatukola bulungi kake tukoze kwe kusala wonti dakika satu kezikonye tuogere na mwe ba mikwano tubeche mutesa kubisoseyo ebintu tuchaira bingi nze bwe mugana okutesa Nzinga nyongera okujula. Bayinza kubanga bawomerwanga tino kuba basimu tebagala. Olutabanjalire bishayiko bingi. Mwe mumanyi. Ate baganda tugamba nti ekikongo tekigaga kikala bukazi. Kati nzinja ina bingi ebyokuleeta. Ne bannange. Namwe mubuuze kubibuuza tutambule. Waliwo ali ku simu tuwulirize abantu bye balowooza ku palamenti yetudde leero mu mazima. Halo. Nina gwe mpulira. Halo? Oh, yita ku asobola kuyita ku message yita ku note 7 8 9 18 note 7 14 0 7 8 9
18 not musanvu 18 njya kuba osobola kutusa obakabu wano njya kuba mbusoma mu messages tusobola kutambula bonje. Hello munange. Bami nsanyi sokuliza. Kari nyavu. Kari. Kakati simu yangeni yomu jikuwa kuku speed. Na hati hili yesingo burunji. Eno mwerezeko message ene ya message. Tukuwe kweri hili nyangu. Halo. Halo mnange. Tuitaka. Wajibu mnange. Kale mkuwa na niyo nasibu. Wadha na njena. Yono franka. Wanjita hata? Mbaga la nye. Maya mwemi. Hey. Ulo flanka. Hey, sebu. Kala chakabala. Mchia chakabala kuhulida. Ya kuhulida. Njere. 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 Otio? Nsinga. Pali. Mdo lijeku. Teresa netuwaka. Tutukuli ya bulunji. Wachanga jeni yoga modo bikiyo Devazi de ni zogwan Digabi wanga Digabi wai. Okay. Amkulu Patrick tukiriza nti tulemereddwa kuwatagana nawe. Tukiriza nti tulemereddwa. Nemba de nsaba nti esimu jemba wadde bane. Tuleze kubuliza message tusobole okutambula obulungi. Eri awo ku lutimbe esingo obwangu. Halo. Jeba le kosebe. Kale mukwana ani ono sebu. Nyabu. Nze jene kinambembe sima nyo mchala cha kabalo byo. Cha uliza kula kula mundala yonna. No mpira wagulese. Kale tesa tuulire. Munange simba nyakwa mchala cha kabale emyaka ja emyaka je jejange na yenanga abana abange na bakuliza kuri mkono kwa chuma mukama akunte mukisa amina wewale naba bana bawe abawe kisaba bitegere kali namba je mbade banaye njira mabega ili atubereze ko message ujya kutuyanira kuno zikale ngasiko kutte kali asemba yo njagala mfune yo muyeka tweke tugende mu bako busembe. Hello. Hello. Wanjidia. Mze kutekali disembewa. Ese mku kali disembewa. Se wambili de kikire kasebo. Eta hata. Mbate mze nsoka kweba za mchala chakawa aloyo. Otio. Nga mnange mweba ze mirimi jako la jona. Kakati nsonga ya abana. Otio. Ensonga ya ana ileso obuzibu. Kubanga abana tugenze ne tule kusula omuggo. Ne tubude ka ne batandika okulalambala. Yes. Okay. Fine. Oh, muganda ngo wekireka kugwe leka nkomekerere ku. Ate mwatu baina kantu ke bu government babana bagamba mtu bakwata ku. Government efuge wange. Ejeyo musoro. Kale wembanna government we netegerera kasana baina makomera. Ne kantu asewo chenkola chi. Oh, chosubula. Chenkola. Kale mukirize mikono je fetu kwatira wensonga abasinga bonna. Nabala banja batusange ku makubo batugamba chimunti bikola. Kunze nange weba bikola. Emboozi katuongera okugalaata. Era bannaffe awali mu nsimire ku mutabani wange. Ennaku zino takyayusa. Takyayusa buli Sunday bambi. Era kalondozi nkankwebalize ku. Kale bajja kumpisiza yakabo. Ebyemba nalinga nkola mbiveeko. Tukole. Era nabyo wali okola wali ona guno wali ogumanyi. Bwe wasaba bire wawe ennaku. Nale munego. Oh my God. Kale, kato yungere muzongenda. School fees zifuza school fees. Na ye, mu parliament, waluwe chitese chigama. Buli somero lia government, ngalisa ba sent. Ngalisa ba sent. Bana agabuli jo, government ebeko kweruma.
No, baba bagala overhauling ekintu kino. But overhauling okuva wonna wali abantu abakunganya bannaabwe. Buli wamu ekintu kino bakikwate mu parliament emekutumalira budde. Amateeka bagabage buli awali abakunganira baddemu baluvinga amateeka. Kubanga kankubulire amasomero bisubira babitufu ddala. Naye kati nabo bajja gamba ndiye mutunulidde ffeka. Waliwo n'ebirala nabino ebitagenda bulungi. Lwaki byonno ekiba kituse kye mukulembeza ebyalula ebyatuka nga byote mwabikutula mutya? Kati nabo balina bargaining power. Bajja kugamba amafuta gonga tugalondola bingi bingi bajja okukyo baali badde batula nga parliament ne baddamu. Baddamu kwebuuza ku bantu nsonga ki ezinyigiriza abantu kubanga sikufizi ne boogera kati abazadde batutedde abantu tubalina bwogero kuba oyagandi gwoba oli ku bya lediyo omwana w'ekifo bajja kitwala kati nze nteesa bwene batuule ensonga zino zetulajja nazo zobuli lunaku zonna ziteekebwako akakiiko zikomyewo lipooti mu palamenti bwe mulimu gw'ababaka palamenti gwe tubaagaza overhauling ekintu kino ababaka 50,000 basobola okutambula Uganda buli lunaku why not yes. Ate ebirowoozo bino banaabireeta bikwatibweko kimu ku kimu ensonga ziruŋŋamizibwe kuba omuntu takyayina amateeka ge bakola agamu tetugamanyi gaali gadda tetunazaalibwa amalala mapya tetugamanyi tewali kakati omuntu agamba bugaye nti owange nibo bayatuteye omwana nze nzaani kantunda ebyange ate n'abaana bennyini enkwata yaabwe gye babakwatamu okutandika naye matalingo omwana ali ati kati omugandi kakati kakkana nabyo bizibu abaana mubateesemu nibo munaayogera ne mwogera omusomesa ajja kuba alina pasenti ey'ensobi nga nawe omuzadde olina pasenti yego bewasomesa abayambala diguli baliwa mu nyumba omwo nina omwami gwe mmanyi mu butuufu muntu wa buvunaanyizibwa nnyo alina ssente ze abaana babiri abasomeseza bulaaya baamala okusoma bali mu nju basiba beebase ekiro basiba mu ndongo musajja ataasiba ku faamu yekka bw'ayogerako maama w'abaana naga nti tonjogerera ku baana tukye katinyega kati omusajja yasigala kutunula ebyo byomunaabitunulamu butya kubanga n'okumaliriza eyo nga mwesi nze amasomero sibiwagira naye n'abazadde nammwe mukozewo lwaki omwana omwejjako ekikuweesa ssente nnyingi omwejjeko agenda owummuleko kakati kyewejjako nga kigenda kudda so kati nze ndooza ekintu kino kigwanvu nnyo kinene nnyo baleme kukitandikira wakati naye ebigambo Kyakabaale mbyagala nnyo kyewejjako kigenda kudda oba oyagala wataga kigenda kati gwojja kugenda school fees bakendeeze is it the only issue oba n'omwana omwejjako ye kambuuze oyo mwana okumutwala mu ssomero lya miliyoni 2 kitundu bwe wasooka okutwalayo baliwa sooka otubula emirimu gye bakola era be baani be bali mu ggwanga abasobola okusomoka be bali mu kubba eggwanga be bali mu kussa ku bunkenke abalala baakulema tomanyina gye bali abalala siyagala kumanya kati mbuuza bwe banaatandika ku kyasukulu fiizi era abaana abaava abawansi eyo njagala nkubulire abaana abo banayambibwa batya ye abali mu masomero ag'ebbeeyi nga ye alina muga ddoola ebyomunyumiza teyagala kumanya omwana wali mu ssomero lya international ebintu bingi emitendera mingi eggwanga lyagala ku overhauling abantu baddemu balabe ensi wetuuse ensi edduse ku misinde banalabe erandinga mu Victoria otherwise ebyogamba amasomero kale nago mukono kugumu naye ebintu mubitunulemu amateeka ga NGO gaddemu galume kubanga bwegataalume obuddukirero kyayina ewa maama fiina tewakyali kyakukolayo amakanisa ebituuti byawambibwa abaana baffe babakuba emigo nga mulaba babba waffe babasabula emigo egyabula nga mulaba ate ebyo biwero ebirala bikyali munda tebinnaba kubikulwa abaana baffe bafuna embuto ne babapangisa ne babateekeyo gye wamwagalira wagulirawo geeti buli muntu ali mu fiya ayogererewa Uganda yetaka overhauling ensonga ezitambula nene mpanvu z'amaanyi zijja kumaliza ziwunzisa eggwanga lino nolwekyo nze nsaba ekyokubanga byonna tubyogera birungi but where do they start parliament tulinayo bameka si bitaano n'omusoko mukkirire muwulire ensonga z'abantu mulyoke mumanye bameka abakakubwa mu makanisa bameka abali mu makomera bameka abali defiled abaana bato bamakiika bali ebisiyaga
do a report about our children. Kwanda jitu jitu. Muli wake mukole na Yesu miro. Mukomba ininge report. Jitu basindi kaloro ya ngama. Jibiwe kolele yu vizibu nyo na vyo. Aka nze nkugambie nze kuchie mmanyi. Mpewe no munange tujiwe chitiwa. Mkubanga tetuna wa kufuna weba tugama ntimulete nsonga. Ziko nubukakafu. Atu wa mtu watia. Bwajireta. Nga iliko nubukakafu. Ngorio mtu alina senteze. Bamaliza wakugambie nti uwedi. Na kuwafa wamu, tumaze kati niwe tugenda, tumionetu wade Uganda, wane Uganda wanange, niwe mbo mwuriranti ya Kabale, munaga, chienso wado kola, nchikosi. Kali, omukule mbeze guanga, ya mdumizu weje, ilia kuna woku ntiko, katushituwa lenti ya umuza, bana majaba wili yako dala, bibiri nomu, sovyo, na iba jeno bado, mubo mwade muina na okubamu, omugenze editu muine. Kakati, ya sinzo kule nyama uli ya bade jeno seju saba ntunga baga mantu, waliwe ya sabi doku umulira, wali. Baba bakola maulide, bala biyo mwame yotaine mune wali mu State House. Haa, ni guwebo gira kwa, seju saba. Seju saba, te wamula biyo nga ine mzee nga beku biyo bifana. Hati kati nga nafuye. Te wamula biyo ntie ya, ate okunafuwa, bulijo na fetugenda tunafuwa. Golowoza okubera ngo kakanya kakaka nko example kati golowoza olero ngenda kwesa example ya semuju oloza tagenda kunafua atekedwa kati lwaki ekyo kunafua kireta buli muntu otuka wantu nga amanyi ge walina okutuka na wantu noganti zino zayi nsobi newe kuba mu mutima chovola baba gobelele ebigambo ne babi interpreting okumala ya time wa feno budde wafe batulira moyo wa magezi batulira magezi ba attackinga amanyi ga magezi gafe baga testinga kubanga rosa kunga mandi Kyakabaale bwe yali bwali kati impossible nakakana for many reasons na manyi ensobi for many chino chitegeza transition waliwo overhaul ebyo bya mukristo sejusa ne president natufudde kusejusa mu byeso nyiwe abantu abo ba mu batandike nsikonga temuli koba bajeno banje bendala bye babo abogo nawa balabye bagenze nga bali happy to wold yakera kuganze bantu te kaguddeyo nze sisimye toba wulianga emyaka 3 mu 5 okujja kaba balaba bye balaba nibaga nti yafe katudde bali ne bali banje okusinga basatu abadde bali nolecho manya manya nti abasikale babaddewo era bagenze kubanga bamaze mirimu gyabwe bagoberedde amateeka ekiseera ky'okumala kituuse kabaveewo ate n'omujiji omuto okole ki gujje naye byatusiyusa daba abantu president ne basajusabo ne bani bonna n'abagenzi abantu bakwatagana era n'obusimu gyotabeera buli mbeera etambula bwe bagiramu katono ne musajjula naye munaye bategereganira ate kamera tezikola ki tezibayo so nze emboozi ntera kubirabanga biboozi boozi enkya njagala kubanja Encha ya tuwela vila ataka tukakuru nyo ate tugenda kuchiraba kuna agenda kutuka sawa mkaga ngaruto ya presidenti we Kenya okanguwevu ntu busatu obugende lili akasoka singate bako lecho singate bako lecho nafe fenjini wa na Uganda tuweka abili umanyi wali wagamba tika sababu ya wamulidano nene wawade wababamu chikome lacho ekyamuliano ne ugo balengeddeyo singate bakola bino ebisatu singate bakola kimu singate balonda omuna Kenya kyesalawo hasira kyesalawo hasira ruto kubanga ne coach twajigobedde twalabye nga buli bujulizi obulaga nti yaita tewali bujulizi ebakati kinasinzo okwagala salabye iyo nga bodinga bagamba nti twawangu labula goche baagala musaze mu akalulu mungeri yonna ne bululu babu bazite basanze munso kati ekyo abantu babadde ku TV nga bakiraba kayali jukira ruto n'abakulembe ze batambula Kenya yonna hasira nga babanjula nga batambula kati omuntu yamaze doktegera muntegera ye ti president we yani ate yamusubize guru yeruto yeruto kakati omuchalo oli oba koti ya nalero erino okutunulira value ya Kenya okusinga omuntu omu jukira bana Kenya bana abagamba nti kintu tuchiyingira be babadde abanaku nzijukira mu mulembe gwa bannaffe banaiba baffe abenguru bebali mu bukulembeze twaine njogere gamba munafe katufugeko obukulembeze bwe muzikidde nye eri enguru the same to Kenya bagamba tukoye obukulembeze bwe muzikidde nyo wa e wa guru batu badda kati baweereddwa chance jikwate kolabe mountain Kenya badde jikwate kolabe Kenya weta gwao kakati ate fa banono tufuta abayita olokola befuta limba demokaba era musabe sale gamba
nti balangirira akaluko ya wangu so favaza juwo muliro akabati lokaje abo bambagala kulutinga bagala nsi ya kiredda lo muliro bafuna advantage ndoze bafuna politics wabo bamisa ne ukimenti ndo bana Uganda ebisire bimu abanda fetu tulowoza biki ne osango muntu katina songa ne mujja kuwa babulanga yagala chononeke ti walabo lutalwa Ukraine Russia waliwo abali anti Russia simanya anti ngabantu bali kuba muri ya bizaba mukube bano bakube Muna Uganda bwato bwasazeho kuwayo amagezi gego nakatonda ge yamwa. Nabango bibwe mufuga. Ato bibwe kola magobachi, kutemula, kubba, kutulugunya obibwe ku magezi. Muna Uganda bwagula kamwa. Ugamba, "Oh, is this my country?" Tebali na nokulogoza nti kino bwe kiba awo. Fetuna akola tutya okujja ko ba member of parliament. Bakumye domuliro reserve temwatereka mafuta singa Kenya babera balagula ekintu kinzo kusule gwanga era bwagula kamwa olabanga alinga agama nti singa kibaawo munakola ki jobera yajja kubera ku mazi nze nabagamba nti bino bibagamba musinga kibaawo gwe tolina na mundu newe banayo oyinza okumaliriza nga bamaze ebintu byonna biweddenga nawe wagendedde muki mulokaano wali badosa begwanga n'emirembe nawe novayo mu kiseera kitufu bannayuganda ne bakuwa obululu noba kujo kyoyogera ekikonvinsinga bannayuganda ebintu by'okubeera nga tubeera negative abakulembeze mu bikomi era nze njagala kulabula omuntu omu yekka agenda kubanga nze nambooze ye kati simanyi Katonda gye yamuwumuliza alina kyaliko alina kigenda mu maaso oba yagendako kusoma mayi basoma nnyo batitwamanya naye kakati waliwo omukulu ssemujju twawulira bubi ng'omuntu omukulembeze aliko abennakawa abanyankole baakulembera sibamanyi muwendo n'abazzukulu b'oyo omwami gwe yali avuma n'abantu be abantu abali bamulaba nti omwana ono singa n'agenda avaamu abantu bagwamu amaanyi simanyi simu ze nafuna nga bagamba iye alimba ate yekyogera kikyayokya ekiwundu nga kikyali kibisi kakati ebyo bikujjako ekitiibwa obukulembeze bukuvaako Integrity. Kankubulire leero omusajja okudda. Nanti nja kudda munkongere tofa biri abiri mukagejja. Nkongere aha, olimireko mwana wange. Nkulage nti omuntu oyo ebintu byazakola kubanga yali badda testingira ku parliament. Yesimbawo bwati katono. Abere speaker bamukombya bameka. Si 10 na bameka. Yabula bako. 10 na ba opposition benyini. Kibamuwa. Iki kyali badde kimuwe kifananyi. Ujja baina futu 15. Nkugambye wosiga era wosanga byona okungula abantu bamulaba abantu omanyi tebalinga kyakabaale abantu bagamba nti owange time is a good teller naye nze nkulaga nti abantu babigenda bakusoma slowly but sure oluvaamu nti ebwe omukwasa eggwanga aha osegera kubanga balabye bikuva mu kamwa nga you are not a leader oba se mujja ayogera byalaba waliwo neyawulira ku ky'okusonda ebyennyonyi nayo debate ku kakati ebyennyonyi byayogererwawo ebyendi byenkugamba golooza mukyala w'omugenzi oyo alina amagezi oba kuba mugayita amagezi olugezigezi olugamba nti mumpe ennyonyi nambule ente zange really kati ebyo mukola kati mukubikola mwe ne mulooza nti muwono n'abali abagenzi naye ne muyambala ekifaananyi ekiri permanent ekibi nti n'omwana wa ssemujju bw'alisanga owa eritu mwene gye tutaliba ali mugana amasito jagganyowa olwabiri kati abazadde abantu abakulu abakulembeze eggwanga lwaki temufuga bigambo byemwogera kubanga ebigambo bino nga byo bisinga n'ennyanja obungi bigenda kuba kati n'abeebulaaya bankubira nambuza yiba nange oyo musajja ali mu palamenti abe why do you expose yourself like that semujju mulungi lwakuba mwete mubitegeera byayogera era wali badde okikola ngaekyo kuba nange sijja mukuba naawe n'omukuba lwaki ate buno tunaula tujja kuba tetusobola kakati gwebeera ku ludda olwo naye kyengezaho kulaga oba yagala kubaako kyagasa eggwanga kyakoze kisinga kye yali gasize eggwanga ateeka obutwa mu ggwanga lino nalabyeko mukyala wini kiiza yali mu palamenti ng'ettama liringa lya mwana wa myaka 10 nga yina olaba nti kyekyo naye kati ndaba naye alinga bano bannagenze kulima enkuba yatonye kubanga ebintu wekitambuliramu enkuba yatonye kanzireka wamanya kino ky'olimu olimala ofoolinga mu mikono gy'abantu abantu bonna bagambe nti olaba
era n'okudda ku mpewo ademu yekamba atandika okwogera kubadde ku mugambo gwange okwekunganya lutalo lutalo I understand okudda wali atadde mwayo red carpet yeyo najogera konti bwojivako kujidda ko kizibu bitabuka njogera natandika dda bane red carpet sijiriko obanji itamu kale kisacha akatondo nene natandika dda okutakula nti munange bwebejira obulabu buzi red carpet we rivao ati atite sola kubera permanent kitofu soka tibuli choyogera manyanti there is nothing permanent here kitofu yacho bora omukulembeze yetabanyega kubanga gamba sio class yange kyakabale ebyogo bisobola so semu jibu yamaze okogera biri ko likave yakunamire gwanga anti kati ensimfu balalu abantu bali possessed abantu bali possessed go omukulembeze obali possessed nga goli member of parliament oyogera ebintu by'omwana n'omwana wa pwani byatasobola kwogera boboli mukulembeze gwe ngu ate eni kandike kwogera TV za bendi naye nga otula ku abantu kati abantu bagenda no program bajesunga kubanga bawulirira ebigambo ne bagandi kwa obo mu mulimu ensa si kubanga tuli balungi nnyo babitukola naye abantu they are looking for bawulira batye biyingira mu matu gaabwe n'abaana baabwawo ebibazimba naye gwe buli lw'ojja n'okulembeza politics wo bali yawuwo Nti wali ya uwo. Bagala oyogere nawe kubibayamba. Kitufu. Nawe jango oyogere kubibazamu amanyi. Nawe oyogera byoyagala okubakolera. Oba byokoze. Byogena kumpeo ofuma okulembeze bano, ofuma abafu. Gokoze eki munakawa. Kitugambe tugende mwana. Akoze kabere member wa parliament atuzize enkiiko mu byalo. Bazirinda mu bululu. Kitufu. Sokati ebintu byonna biri ku climax. Kalondozi. Gavumenti n'abajimu bonna baddemu batunule mu nsonga ez'empisa eggwanga empisa sajuse corruption yali waggulu obubbi bukutte wansi ne kubituuti mu masomero buli ku climax kati kati gavumenti bw'enetandikira ku kino n'ereka kiri kino kijja kuzaala kiri so tumaliriza tugamba nti e Kenya enja tusabe ki Aye Kenya kwaze kyensaba badde mu kalu nti kuleta fa singa kwabadde kadda mu milioni yo singa mukama yajimbadde naye okumanya ti bagenda kadda muti anajimba andi yayogolera mu bikolwa namugaidi kalondozi nakulwancha we tukoma jala imukunyige kabyo andi amazima ne boganyige amazima gaino kuguru kumu so kakati encha singa nazifunye da naye bwabanga aisemu e munange bwenkukwatire ndeteva mu milioni Awo yogedde na ebigambo. Naye kusawa zino nkukakasa bagenda kulangirira. Ente newe banga ya Farao yajitwala. Naye jitwala bamaze kulangirira. Newe babekisi. Naye lastiro banalangirira kubanga na munyi kankubulire. Engeri yokka yokka ne woyita omuntu kumbaga. Nasanga biwedde wakiri musenere ebisupu. Alimuga enyi bali sire. Abantu tujja kulaba engeri gye tunagenda okutemisa na mwana wange. Alo mukwano ba. Musa wako besi munga tumaliriza. Oli ya gamba tugavana haka sente. Ono. Saidi zeno. Bale no mchalo oligwe tuwa kubideke simu nze. Owe muyenga. Owe muyenga. Tumi denei programu ntajivu wako. Eden songa eisewe ya mchala. Mchala tumuene. Baba mulanga buwe magetana bio gerako. Ero mwana ya yada yo gera bibie. Bibie. Gawo manyaba ana. Andi si bana. Gawo manyaba kulembeze. Beba bio gere yu. Oh. Ni abakulembeze ba settings presidency mbi nyo. Okay. Kale, tumalize nensonga ya boda boda bano. Baba koze ko routing ekitiride. Baba wandisa baba bala. Baba tikuleta fali bali egana. Ebyo byonna bidu kukampa. Anti kakati nakugambye nti ekintu kya kova hoyinga. Nchuka chikwe gamba kutabula kintu kiterere. Kintu kya kumanya chi. Babere wa kachiko kano kempuli abo chiko chiko bateka obali friend mu bwa politics okay. Bateke ko buchiko obukwatagana nebikwata ku Uganda obukomya osanite o strategic sense obulo okulabanga ebintu byonna bitambulira mu mateeka febyo kugamba nti bagala friend mu tulira twabulira ulira dda na ye tuli bubi inza in fact ngamba nabana abana bayambagama mujja kunkolwa bubi Mujja kundetera okwesanga ku parliament nga nyimiridde nga n'abamawulire ndandeeta ensonga zange nze ndowooza kituba tufuba okukola ng'eggwanga ekintu kikutte wansi ne waggulu tuleme kusonjolamu nsonga mukyala kyakabaale okulwa ebuddu kwe kulwala omusujja naye essaawa zange zikyaliyo twatandise mu budde leka tuwunzike tewali budde kubanye naye eddakiika wakiri ssatu kakati wadde otesaaki yogera bwe bikuweddeko nze kambireeti tumalirize kakati bannayuganda bannange omanyi ekikulu bino ebintu bye twogera Tubyogera kubanga tumanyi nti waliwo ababiwulira ate nga babikkirizaamu. Kati ne gavumenti gye tukubira omulanga tekimanyi naye ewulira. Kati ebisigadde omwoyo wa Katonda oyo gwe beekwasa bonna
ajja kuba baba yakisiza abantu bagamba yabakozesa na china ajja kisa okitukewa kino kutuka tewali kina kitaina nkomerero Uganda ebintu bino okudda ku nkola esinga labikanga n'omuntu aliraba ndi bojisamu amaaso raba wekoma njagala kuddamu labula ku bantu bonna gye bava ne bakoma mulekerawo mwena bannayuganda okugamba abaana bammwe nti nno mwana wange tofuna mukisa kubanga tebakusabira gwe baani yakusabira abaana nosanga omuvubuka pasta myaka abiri ng'otumizaayo mwana omuwala omuto myaka abiri agenda musabira bana Uganda tubelele mu enseka nudda amaaso gw'oba naawe olaba ng'omwana wo ayagala kubuulirirwa alina ekika kyavaamu alina abakulu mu kika empisa zeezo z'olaba ez'obubbi nze nkugambye waakiri wabewo ekirala abantu twakulira we twakulira wonna waliwo amakanisa ge tulaba nti ago gayina emitendera gy'amakanisa kubanga kanisa ebeeramu mitendero musumba abantu abagendera mitendera abakulu ba chachi abazadde ba chachi bebate bichali mu makanisa aga makanisa abana baffe bali mukulandinga mu bwenzi bali mukulandinga mu controlling bwe myoyo gibambala fear emwambala ne overwhelming emyoyo ne gisensera ogenda okulaba omwana nga buli ky'omugamba nze pasta yangamba njya kufumbirwa muzungu hii omuzungu ono mujja wa mwana wange nze bangamba nze Katonda yakiraba nola omwana agenderera nze mbalabula nze buli alina omwana owange amusibule amugambe munnange gaye wa mama wo kubanga nze ngenda kukola wakatiisa era mbalabulidde kumpewa ba government nze mumanyi Kyakabaale bwe mmalirira mmalirira kati obyokuzingamya abaana mwana na mutoba naye ne mukuza ne mbonabona naye n'osalawo ogwo omuzingamizaawe wuwo muteeke mu siyasa tumalirize mu Kyakabaale kyabulabe era mwena abazadde kati ku luno lwokka mulwanye entalo ne mutuka muddemu mujumuwe gwengulu tutaase bannayuganda abaana baffe abenkya bannaffe njagala kubasiibula mukama abayambe gwe bitasanyusizza abibuze mwoyo mutukuva anamuwulira gye byavudde bannaye mukkirize nkube ekuuka omusezi lyakubira ku lutabaalo olwo mbamaliriza era njagala okubategeeza ati nkoze ne munnange Sebalo Mike yabadde ku kamera oyo nakubye enkyukira omugenyi gyakuba ku lumonde n'akomawo okusobola okutereeza bino Shabiba Kivumbi agenda kujja n'amawulire ag'enkizo ku ssaawa essatu waggulu ewabadde yaani abadde inidi abadde inidi inidi wakatushaba omwana oyo akola bulungi alina kuzina biteezo olira amasimu gayise mbulungi kamba sibule musule bulungi nze yali Fred Kalondoozi muzukulu wa Mutesa mugama atuyambe Bintu bingi ebirungi ebikoledda gavumenti ya NRM bukyekwata nkasi mu mwaka gw'olukumulwenda mu kinana mu mukaaga ebisinga birabwako bino bireesewo enkulaakulana ye mu ggundu bikyusiza embeera y'abannansi biyambyeko bannayuganda okufunawo embeera ey'enjawulo bukyanga bafuna obukulembeze obw'enjawulo